Obudde bwa Lailatul Qadri butandika ddi era bukoma ddi? Naam, barakallahu fiik. Ekiro kya Lailatul Qadiri kitandika, tekirina njawulo mu kutandika na nkomerero n'ebiro ebya bulijjo. Oba ntegeerekeka? Tekirina ki njawulo mu kutandika n'okuggwako kwakyo. Ngenda kukinyonyola ssebo mukitegeere. Ekiro ekya bulijjo, tusooke tuve ku Lailatul Qadiri, kitandika ddi? Era nga emambi ekoze ki? Kugwa kwaki? Kwanjuba. Oba ntegerekeka? Era jjo twadde tuli mu Lailatul Qadiri, twagitandise ku magharibi. Eba ekoze ki? Eba etandise kuki? Enjuba kasita egwa magharibi neyingira, tuba tuli mu kiro. Oba ntegerekese? Kati awo Lailatul Qadiri bwekola ki? Then okuggwako kwayo, era eggwako ekiro wekikola ki? Kikoma ddi? Tolwai maatha emambya kasita evayo nga ekiro kikoze ki? Kati ekiro kyonna okuva ku magharibi paka ku fajiri tuba tuli mu Lailatu Alqadiri. Emirimu gyonna gyokolerawo kiba oli mu kiro ekituufu. Wabarakallahu fikum.